mukamifuka NRM ekitundu ekyobuganjuba bwa Uganda we wasinga okubeera obuvuyo ngabamu kubeesimbyo balumiriza bannaabwe okubba obululu okweyambisa ebitongole ebikumaddembe okutiisatiisa abalonzi n'ebirala ekazo kiruhura n'eisingiro waliwo n'abalonzi abalugulamu obulamu olw'okulwanagana embeera eno yaviirako abawangulwa bangi mu kamyufu okwesimbawo ku bannamunigino baba independence ekyongedde obunkenke mu kitundu kino kino kireeseewo okutya mu bakulembeze ba NRM olw'abamu ku ba independence okwegatta n'abavuganya okulemesa abakutta ebbendera okuwangula tweheyo baza kulonda n'akaruru bagende hamwe boona ahabwokuba noosanga owa furaga beera na kampeeni ngira owa independent what sort of nonsense is that what sort of nonsense what sort of nonsense really n'abalala bataba kubira buruuru abakomyo nga ba independent naye ba NRM banange tumuba kukwata bubi munakiwo nabo babeerewo ate bawagire president waffe ayitemu kubanga bona abantu baffe ba NRM baveemu bawagire flag bearers kubanga ekiseera kiri abantu be bawangula babalekera ne bavaamu kati ne bano bali ku kigezo wabula Museveni nga awenja akalulu embalala ensonga eno tagikoonyeeko mbuuziza abamu ku bakulembeze oba enjawukana ze balina teziwe bavuganya NRM obuwanguzi bana abaana baffe tugenda kubasootinga president Museveni of course yakulembedde bano bonna abavuganya nawe bano abantu babamanyi eno mu western uganda tukubira NRM tukubira ebendera ne basi yaffe so sisuubira nti wagenda wabeerawo enkyukakyuka mu budde bunaate Museveni asinzidde embalala n'asekerera abo abamukako ku Entebbe n'abategeeza nga bw'akyalina eby'okukola kundaze kuhumura kugaruka wanjye rwa kitorere ntegereze hariya batanu banyamera ugende bisho umunyamera mugiye ngumbuzira he naza yabara watu baragambire usho kuko ugahora agende mwenu mutahira mwezi mugira mu ona abena abategeza konkura kurana NRM gye baletedde mu myaka 5 omulino okubazimbira enguudo enguto eji eyashaka nokurugishaka kuzaka tunguru kugigarukamu ebere kuzire tukokoze sente zeitu eyi twakoze sente za heru zo kweguza ne ya nayo tukokoze sekitweka eliya ya rushere kazo kutwakira umwisho aba World Bank batahurwari twatahwe zeitu twagikora mu rukungana rono minister Bright Rwamirama mwasinzidde okusaba okuwenja akalulu kukome era n'okulonda kubeerewo mu bwangu ddala olw'abamu ku beesimbyewo okwongera okukuba enkuŋŋaana kyagamba nti kyongera okusaasaanya korona ekindi Your Excellency tureebereza arwari zezikugenda omu mishe z'aba opponents beitu twareeba n'okurwara okwa coronavirus okwa kanyaha itwa bisingiro ntushaba ngu eitha tutewo lockdown nari obururu bukomwaho abokaho ntumanya abokuteerera umwago kwita abanyauganda akaruru tukakingiraho tukateere hatakiriho kampeni ezindi mu kusooka wabaddewo okuyisa ebivulu mu kibuga Mbarara ng'abawagizi ba NRM balindirira Museveni bano batambudde ku nguudo eziwera nga tewali abakuba ku mukono newankubadde ng'ebiragiro by'okwetangira coronavirus babadde tebabigoberera